My name is Nazli Kautaram Tebi. I'm in electric installation. Just nalingagala. It was one of my dreams in Singa maliliza my O level. I was going to do electricity. When namaliza bulungi nnyo okusoma enjoying amasanyalaze. Amasanyalaze si mazibu manguze nanze ngangala ng'omuntu. Kituufu era gabeeramu nti oba galimu ebisoomozebwa gasobola okuba what and what, but you have to be careful so that gabeerawo. Kyanjawulo ki ky'ozze nakyo kino ky'otulaze olwaleero? Ekyenjawulo ky'ozze nakyo leero kiri nti leero sometimes masanyalaze singa gabeera gagenze ewaka mulimu nga ogenda bugenzi n'onyiga sola singa obeera olina sola ewaka n'ogenda n'onyiga sola egendeko naye nze leero ndeese kye bayita automatic transfer switch nti singa amasanyalaze gabeera gagenze ganene aga backup geteekako bweteesi oba tewetaaga gateekako osobola okubeera n'amasanyalaze go agaddala aga umeme oba kati tetulina umeme tulina UDCL ng'osobola okubeera n'amasanyalaze gaago then ne gagenda bwe gagenda oba tewetaaga kugenda ate otereeza ebya sola nedda agasola gakola ki geteekako bweteesi era nga njagala tukigezeeko tukirabe galeno ge masanyalaze ge tulina agaddala ge masanyalaze aga UDCL so kati nsaba mami azigireko ku switch kino kisomeddewa kino okisomeddewo okukigugukamu bwoti kino eno nkiyigiddemu okigugukamu wano Abia Schools Kyengera wensomye amasanyalaze era kati nga bwolaba aga main gagenze agasola getaddeko bweteesi kati neobeera oli ewaka otomanya nakumanya nti amasanyalaze gakoze eki gagenze just sola ganeno kasita gamanya nti gagenze galinga geteerako emuli banenga tusanze obala kwa Abia Schools graduates njagala mukubye engala abazadde bano hard work abazadde manyi tubali tuyitamu mwenaffe oluusi wano tebamanya sente ziriwa tezijja kujja teziriiwo nakantu ndaakate a lot naye n'osiba n'oguma n'owerera omuki mbadde nsaba temulekera awo abazadde abaana batuuse naye sitepu yesooka busoosi twongere obasapootinga babeere ba mugaso ebyensi eno oba ofunye chance abaana ebyongwere omukole ki kuba Uganda ayagala muntu asomye ayagala mpapula so mbadde nze mu Kyengera Town Council n'omwaka oguwedde ffe twasinga era tusana muno obugalaawo ekitufuula ab'amaanyi sitera kukyogera ebiseera ebisinga naye kankyogere sagala bakopeko kubanga tuyamba youth tuyamba nsi tuyamba to reduce unemployment mu nsi amasomero singa getanira ekyo kye bayita hands-on learning practice kijja kuyamba nnyo ensi eno ffe tukifuula abaana bakoze bulungi nnyo toli muzi hands-on learning practice omwana bw'aba asoma kanika mmotoka asoma bwakola ki bw'aba ayagala kugivuga n'agikola ki sisitimu y'amasomero gaffe amalala ye leeta school fees tula mu kiraasi bakwadde coursework ekitayambye muntu waaba ki omwana kyetaaga n'ava wano ng'agenda kukola era bano be mulaba tulina ba professional engineers bangi bano mwekubire mugalo most of them are working era omuzadde totula mwana saagala I've been telling them saagala mwana kuva wano kudda mu kyalo bwe kiba kiganye contact me dani okusitula omwana kuba omwana ono yasoma mulimu gwa mutwe teyakoze project planning and management nkyagenda kuvayo akole ki omwana asome hands-on mulimu bw'oba kisoboka mutandikirewo esente zotaddemu million ebite ze mechanics n'omusanga nekategezaako genda tukankuze mu kulima omwana ogenda kutuulira ekitone kye ekitali kiki ekitali kirungi
omwana aba akulemeredde ng'oliwewala tugambe nti omwana ono mutuufu akalimo kakyakoze eki waffe tumusomesa tumusalira amagezi. Discipline ffe wano ng'omukyala abakulu kuva mu Erosi we boogedde gye tukulembeza. Omwana atalina mpisa ne bw'oba gw'osinga okusasula ssente wano oyitaawo. Ffe twagoba embuto twakola simanyi bino biki era the LC people can testify. Wano tosanga mwana nti ayimiridde wali na mulenzi simanyi ku kibwala ekikomera wano musanze ludda wano. We talk to them. Netubagamba lwaki bali wano. Mukitegedde bannange? Yensonga lwaki tugenda tukulya ku speed yaki tusaana muno obugalaawo. Obugala bubuzeemu. Nzize kuba students bano. Clear. The fight is what? The struggle does what? You're just starting. You want a challenge, in fact you are favored in the beginning. You want school fees, you call the parent. You want to buy a boxer, you call the parent. Now, one leg is going to be this side, and the other on the other side. You are going in the open world. Been telling you, no boxers, you need to hustle. Practice what we have told you from here. It will help you in the open world. I always tell you, nti obulamu kikulu mwekuume kuba obulwadde bukola ki? Omuntu omulwadde takola ki? Takola ssente. Bw'oba oyagala ensi ekunyumire weekuume obulwadde bukola ki? Obulwadde butta. So tugandi kati abine mbadde captain, mbadde mu hostel, now let me go out and do what I do. No. You are free kati ogenda kuba weekuuma naye obulwadde bukola ki? Teri muntu agenda kukola ssente bazifune ozinyumirwe ng'ate oli muki? Mulwadde. Thank you so much. Thank you our dear parents. Gikola ki? Naye abantu batuwa kye balina okufuna bwe tugenda ku meals teri ssomero wano within wano mu region nga ku weekend ati abaana balya nkoko, abaana balya ku tooke, balya n'omuceere. Am I lying? No. So bannange akasente ke musasula ako tetukateeka butezi mu ki? We make sure nti abaana waliwo mbadde abaana tubaliisa bulungi. Omwana bw'oyagala omusomesa muliise bulungi obwongo bukole ki? Good. Through eminence, commitment and hard work which has led to this milestone, as it says, hard work, pain, but it pays. As our motto says, job creation is a priority. It's my pleasure to celebrate with you as job creators. With assurance that with the skills you have acquired today, you will be a hot cake in the job market. I call upon you, the graduates, to use the skills you have acquired from here to create wealth for yourselves. Because without money in your pocket, you will never be happy. Wealth can only be created by practicing the culture of saving and living a disciplined life. My dear graduates, opportunity will only present itself when you present yourself. Always be where you have the opportunity to practice your profession than isolating yourself from place hard to reach. Always be in the right time. Always be in the right place at the right time. Go out and start something, because everything you see today, like Apia Skills here, started small, but at the end of that day, it has grown what? Big. My dear parents,
I thank you for putting your hard-earned resources in building future for these youths. I commend you chose the right way. Please continue supporting them. Continue what? Supporting them. Briefly, kangende ko bazadde bange. Okusoma nebasoma what we call technical education. Era I salute you for nebaza n'abazadde bebafuuse ensonga abaana bano okubeera ki gye bali. I thank all parents for supporting the trainees, clients as graduates. Thank you so much. Another remark I would be or is that I would like to thank at all cost the staff members and the CEO. Do you know what CEO? Do you understand it? CEO. Chief, to do a training, what we call vocational training, you must have an authority. The authority, I thank it very much. Who are the authority? Those are the key people. Because the key people, the authority can say, Abia Skills Development and Training Center has a problem, so don't open up the. But the authority has already satisfied the work done by Abia Skills Training Center. Njagala kwebaza nnyo abantu abalina obuyinza. Bango omuntu aba alina obuyinza, aba alina obuyinza. N'obeera omutuufu aba alina obuyinza. N'olwekyo neebaza nnyo ba LC oba bali wano mabega wange okukkiriza Ambia okujja mu kitundu kino. Ate neebaza n'Ambia okukola ekyo kyeteekwa okukola mu kiseera kyakyo mu kiseera ekituufu. Thank you so much. Temporarily, muwe ekifaananyi ky'okulabirako yonna gye munaaba mugenze. Muwe ekifaananyi ekirungi kubanga ndowooza babasomesa abadde basomesa abasomesa they gave you what we call life skills or soft skills. Mali basomesa seven principle. Did you give life skills? Abantu beeyisa batya? Beeyisa batya? Balya batya? Bakola batya? Ndowooza omukyala wa Erusa akyogeddeko. Senga babadde tewabasomesa life skills abaana bano tetwalikoze bulungi nnyo. N'olwekyo neebaza Ambia in general for giving what is supposed to be given to the students or to the training clients. Thank you so much. Ngazira wabazadde. Abazadde bannange omwami akyogeddeko ono mufeeyo nnyo okulaba nga abaana bano bakontulinga mu Ministry of Education tugiyita LLL, lifelong learning. So okusoma tekugwayo. Walaba Moses Sali yagenda okufuna diguri ng'alina emyaka 72. Ndowooza bukyali mukkiriza n'afuna diguri ng'alina emyaka 70. N'olwekyo go slow, start small and grow what? Big. So at the end of the day, you come and be engineers or technician, ICT, software engineers, all that comes after you have applied what we call lifelong learning. I want to commend the proprietors. I don't know if you get me very well. The proprietors, those are the stakeholders of what? Ambia, for considering Kyengera as a vital place for Ambia. I congratulate all you so much. Was promoted to senior principal instructor at the Ministry of Education, BDVET department. So I praise your work so much. The speech today. It was what? A big day for our graduates. Therefore, I'd like to beg you to allow me to stop here. Then 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Installation, hairdressing and cosmetology, building and construction, carpentry and joinery, information technology, office secretary in all certificate and diploma courses. Our guest of honor, allow me to present to you
the following graduates who have acquired their certificates and diplomas in their respective courses. So my dear graduates, I'm going to be reading the names. So if you hear your name, you can shout, okay? Because it's not very easy to finish your journey